abaagalwa ennyo, tukuŋŋaanidde wano maaso ga Katonda ne maaso g'ekibiina kino okugattawo omusajja ono Jackson Kato n'omukazi ono Immaculate Lakunda okukumbirugana okutukuvu. Ekigambo eky'ekitiibwa Katonda kye yalagira abantu nga tebannaba kwonoona ekitulaga okugattibwa kwa Kristo n'ekkanisa y'okwomwoyo. Jackson okuba bazee wange gwe nfundidde okubeera naawe okusooka leero mu bubi n'embulungi mu bugagga n'embwavu mu bulwadde n'embulamu Jackson nja kwagalanga nja kukuumanga nja kuwuliranga okutuusa okufa we likulikawokanyisa.